Mujabareko tuli ku lifestyle amanya nze waswa emana muga machi mwina abantu goberera kuje mutsinze ya mukoro buli mgwa amanya nnyo okubanga mtu wakadeka mwe ye akatugendeko wo mukuru amayikidwa nga King Saha King Saha bwatyo arabikanga nti tajja kugumikiza lockdown kumunyiga asazeo lockdown na beke kira mu charge jam eranga Saha lockdown nga bayongera tukunya ya asazeo wasokaddeyo mu nnimiro ayongera kubanga akwaza enkumbi jukira Saha ono yomu kwa mbe tumanyi abagala nye bitu byokulima eranga yakulire okumwala ekigungu so ebitu ya farming si bya nnyo matuge aline taka site zawe dene nnyo lyali na bitu bibi nakaoke okay, yokuyateka maka then isako ni farms eze amawimira agenja olo jabada akwaziza farming we tumulabye ko mbifane benja olo ngageza kubanga agenda ko munibiro ne fork hoy so si fork lifter fork hoy ene nkumbi linga fork ingageza kubanga a practicing ebintu byokulima. This is a very good idea. Kitugeza kubanga sometimes tukubiriza abayimbi to have another side income. Ndi obera okatinga music wagwerede nga tebakyali omujja kaseneka music nobanga oyina okukako mu nnimiro atulabeke nti ekintu ekikwasaganya. There are some other artists abakola emirimu egy'enjawulo but majority of them tebakola mirimu mirala. Amanyikimu kubeera ku mic kuyimba kubanga basinga kyebategera. But people like King Saha, abantu nga King Michael n'abalala bageze okubanga practicing okulima n'okukola emirimu emirala egiri optional egisobola okubanga gibaleetera akasente so that ebintu byakola bisobola okubanga bigenda mu maaso. So King Saha bwatyo musupporting embi alima ate kisoboka nga kitambula yomu kuwayimbi abatatya kugenda mu nnimiro okukwata nkumbi kulima era nga this a very good example nti woba oyina option dajo oyina income option gyosobola okukozesa n'ofunamu akasente you can utilize it mu kaseera kano ketulimu nga music ali stagnant nga music agoyedwa nga music agudde mu mbeera music gyalimu era tambulirako ddala yadde nakamu ye mukya omukulu oyo amayikiddwa nga King Saha Mansul yemanya ge Mansul Semata bwati n'asawo n'agamba nti agenda alimu manyiye nkumbi terimba nkumbi terimba ng'omusana tegunnaba kwokya naye ebiseera ebisinga terimba bagamba lolidde nga mulimi abalimbi bantu bantu basinga okufunamu singa abayiwaddeyo alabika nti apracticinga omulimu ogwo so that is it good for you, King Saha. Let me hope other artists will follow the same route. But they can do other businesses.